Akugu bakola okunoonyereza ne kizuula nti abantu abalina akawuka kaleeta Mukeneya bangi ku bo babeera n'ekirwadde ekyakafuba olw'ensonga nti akawuka ka Mukeneya kanafuya omubiri eri ebirwadde ebirala. Wabula ekirwadde ekyakafuba bwe kituuka ku balwadde ba Mukeneya abaliko obulemu kisukka anti basanga okusoomoozebwa mu kufiibwako naddala okufuna obujjanjabi ng'abamu beenyinyalwa ate abalala bafuna obuzibu mu by'empuliziganya n'abasawo. Bano ekibiina ky'abaliko obulemu nga bawangala n'akawuka ka Mukeneya n'akafuba mu bendobendo ly'e Masaka ekyama dipa we kyasinzidde ne kikola okunoonyereza ekivaayo n'alipoota ku kusoomoozebwa abaliko obulemu kwe bayitamu mu malwaliro. Alipoota eno bajjanjulidde aba minisitule y'ebyobulamu mu ggwanga ng'etongozeddwa omumyuka wa Pookino owookusatu mwalimu Kato Abdalla. Abasawo badde bagezaako okulaba nti bayamba abantu abaliko obulemu mu ngeri yonna gy'abazze okufuna obudde naye ng'akikola nga sekinnoomu ng'omuntu y'okusinziira nga bwali ate nga bafa ku abo bokka abalina obulemu obulabika. Nenga omuntu ngazze nga talina bulemu bulabika n'abasawo badde tebasobola bayamba. Ekyokugeza nti ayinza okulaba omuntu ngazze ng'ali mu kagaali obanga awenyera n'agamba gwe tojja kusimba layini n'amisawo n'amukolako mangu. Ssenkulu wa Madipa Richard Musisa agamba bazudde nti abafuna obulemu nga bavudde ku ddagala bakozesa tebafiibwako. Ntu obulemu obuva mu kumira eddagala obuva mu nga babuleteddwa akawuka ka Mukeneya nga byonna bizze ngasa obuside effect oba ng'ali mu kiseera ekyo ng'ajjanjabibwa amalwaliro gaali tegabikola. Ekyokulabirako nsobola okufuna okuziba amaaso nga mbadde ndi ku ddagala kyandibadde kirungi nti ku ddagala bampa bandibadde bonyongezaako oba ne white cane akaga akabamuze ke batambuza oba wheelchair oba emiggo nsigale nga nzija mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Naye olw'okuba ebintu ebiba tebiriiwo kiyinza okuleetera omuntu oyo obutadda mu ddwaliro. Okunoonyereza kuno kwakoledde mu malwaliro ag'enjawulo e Masaka omuli Kyannamukaaka, Health Center 5, Kalungu, Health Center 3, Butenga, Kyetume n'amalala era kyazuuliddwa nti tewali bakozesa bubonero mu kuwuliziganya ne bamuzibe. Kuwuliziganya yaabwe okuwogereziganya naye nga ffe tugamba kyandibadde kirimu kyekimu ku gavumenti by'eyina okukola naddala ministry ya health ne service commission ne ministry ya service commission okulaba nti abantu aba sign language interpreters bateekebwa mu buli ddwaliro niwe tuteerayo babiri bokka oba omu okulaba nti bonna obwetaavu bwe babuzze nti omuntu oyo asobola okutuukako naba nga basobola okuyambako okuvuunulira bannaffe bakiggala nga balizi mu malwaliro. Bwetutuuka ku ddwaliro Ekyannamukaaka nga mudasibwe tasobola kuyitawo bw'aba ayiseewo n'ayigira mwana tasobola kutuuka ku dokita bw'aba afuddeyo nga tasobola kugenda mu toyireeti kufuka nga bagendeyo tasobola kukyuka kuvaayo mba nkakasa nti mba nkyalina kyemmanja kubanga toyireeti eyazimbibwa nga nange ninako ssente nga nkole. Era bano baliko amagezi ge bawadde gavumenti n'abasawo. Dr. Isabella Mebo akulira ebyokujjanjaba ekirwadde ky'akafuba mu ddwaliro ekkulu e Masaka ng'era yakiikidde minisitule y'ebyobulamu asiimye alipoota eno. Isabella wabula alabudde abantu ne ku kirwadde ky'ebigenge ekitandise okwegiriisa nga nakyo kiviirako obulemu. Kibadde kizibu kinene nnyo ng'olina okufuba omukonvinsa okulaba ng'omukkirizisa ajje afuna obujjanjabi. So mu sitaddi eno tujja kuba nga tweyongera okuba nga tusaba Madifa yeyongera okunoonyereza balemu bameka abali mu Kalungu, bameka abali mu Masaka. So bwe baba batuyambako okutegeera enamba eno ne bamobilizinga ne tugenda nitweyongera okubasinkana n'okwogera nabo n'okubalaga nti no balina eddembe okufuna obujjanjabi, balina eddembe okujja mu ddwaliro ate n'atasoboddwa okujja alina eddembe okuwa omulanga naaba ng'afuna obuyambi. Ebigenge tubirina twali tubibaliranga kalangala nti yeyakisigaza twali tubibaliranga iga nga ti be babirina naye lasika twafuna kesi satu mu disitulikiti emu ey'ebigenge. Ebigenge biri mu causing disabilities ya twafuna omulwadde of recent ekalungu eyo nga ebigenge byamuluma naye olw'ebigenge byamulya mpolampola obugere bwakka omumyuka wa Pookino owookusatu mwalimu Kato Abdalla ku lw'Obwakabaka ng'era yatongozza alipoota eno asaba abakulira amalwaliro gonna abaweereddwa ku alipoota eno okugyetambisa mu buweereza bwabwe. Ono era ategeeza nga alipoota eno bw'ajja okugituusa embuga. Okunoonyereza kwe mwakoze twagala okutwala omukisa guno okukakasa bannaffe abagenda okuweebwako alipoota eno
tuleme kugitereka. Kubanga yatutte obudde buwanvu ate ne ssente nnyingi okutuusa ekintu kino. Naye nga mulimu ekigendererwa kyakusikula bannaku abasigadde wansi okufuna amawulire okubeera nga bafuna emigaso mu bukulembeze buno bwa madifa tiyadde alipoota eno mugenda kugitukwasa. Tukakasa n'okugitwalako mubakama waffe Mmengo. Era nabo bennyini bagituulemu obaolyawo nabo bunaabaako kye mutusomesa. Noli kulabako Leota TV amasukulumu.